Kuntandikwa y'omwezi guno wabaddewo kubagana ngumi amasasi neti ya gaso okunyuka nga byonna byekuusa ku kamyufu k'ekibiina kya NRM. Embeera enezeerowozesa abantu bangi nti akamyufu k'ekibiina kiri mu buyinza bwe kabeereddemu okuyiwa omusaayi bwe guto bwe guyinza okubeera ne mu kulonda kwa bonna okw'omwaka ogujja. Kino kye kimu ku nsonga eziwaliza Omusumba wa Lubaga Miracle Center Robert Kayanja okusabira eggwanga lisobole okuvuunuka embeera eno. The children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them in the hand of Midian 7 years, and the hand of Midian prevailed against Israel, and because of the Midianites the children of Israel made them the dens which are in the mountains and caves and strongholds. Omusumba Kayanja asabidde eggwanga nga asinziira ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo n'ategeeza nti Uganda yeetaaga okuva mu mbeera embi. Will be upon our forces. We thank you for UPDF. We pray that you transform Uganda police. Kina jukirwa nti sabiti ewedde president yalangiridde nti amasinzizo gaguddwawo naye nga mulina okubeeramu abantu nsanvu kyokka kino Kayanja takiwagira. Tumaze emyezi mukaaga nga tuli baggale kakati ate lwaki ogulawo n'ogamba nti abantu nsanvu kalingene kanisa ya Miracle Center abantu ensanvu ono ani gwono ogoba ne gwono galira ne gwono fulumya ne gwono oganda agamba nti wakiri abantu bandikirizibwa okujja mu bibangirizi by'amasinzizo afazali basabire mu motoka zaabwe. Abalina parking yard nga nene basobola okuteeka mu motoka abantu ne basabira mu motoka zaabwe ne bajja ne batuula muli. You don't have to get out, you don't have to contaminate anybody. Obera mu motoka yo n'owulira enjiri ebuulirwa n'otambula n'ovuga n'oddayeeka. Bano bamaze ennaku kumi nga basiba olw'embeera eri mu ggwanga nga leero yebadde ntiko y'okusaba. Wabaddewo n'okusaba mu nnimi ez'enjawulo. Joseph Setimba yakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.